Welcome to the final channel. Ngaitwa bagambo mulundi guli ganja simoka omubanda wa Bobby wa Kabi Bobby Wines Body Double Musically. Omubanda wa His Excellency okatekanga kokwa mano yogayi wa chitibwa nyumu. Sokala bakange mubako kaka senti dala yegwe. Katika imba chimulo kubanga mbanja galanya uche bagala ngamba wa. Bakanga akapya. Akapya. Why are people hurting me? Why are people beating me? Omenyo mukono, you break my hand. Sina buzibu namwe. You break my hand, officer. What have I done to you, my friend? Omenyo mukono. Why you beat me? Na misina tapa uti na we. Why you kick me? Na misina shida na we. Kabolo chakuwa afande una anzi ya kuwa manainchi. Kabonda kuni umiza sikiliza nini langu. Hesida ziko kwangu, fia nazo ziko kwako. I'm fighting for you and for me. Watoto wangu na watoto wako wasome vizuri wapate future njema. Madamu wangu na madamu wako wazei vizuri wapate matibabu njema. Tinze goto logo nyoto ni mugandawo. Ebino byenkola biyamba gwe na bantu bo. Afande sipigani na we na upigania. Afande sipigani na lakini na upigania. Afande sirwana na. All right. Abanda wakana ndozo so in the cause. Ani wakuye kapati akakatako. Ah, neda. Hey. Katiraba. Hey. Echiriwo. Yaman. Ayale kakulaba kwa obulwadde luli. Yategeera nti obulwadde bukuluma. Bambi byala. Empapulazo bali bagala nnyo kuyamba. Empapula zange. Papula zina banange. Doza kamera sobolo zisika. Sibyachi ya yesi byachi wani aga katonda bachali bange. Ne wano ndoza obosobolo kala bobadala. Right, last time twamuteekako ne tugamba nti omusajja ono ayagala omuyamba asobola okutuukira final channel. Naye ne tukirabamu tugamba muyinza obutabaamu mazima bulungi. Ne ngamba omusajja kamukomyewo ye kennyini yeeyogerere era abaagala omuyamba musinziire okwo okumuyamba. Soko jukiza abantu buzibu ki bwe walina luli? Bakyali bange obuzibu bwe nnina mwana sisitimu z'omunda zakyankalana. Loli wagamba ziri disorganized. Aha, era nga bw'okyogedde. Kale n'olwekyo bakyali bange nina ani yabambi naye nga yeetaaga okulongoosa. N'ebirwadde bangamba jasi muno oba mu bibumba bwe bityo kwegamba siti ebintu by'ekisawo simanyi bulungi naye nga ani yaye bambi neetaaga kunnongoosa. Nagezaako ku ddagala lya habo nelikolako kye lyakola nali mmanyi linaasobola okumponya okusinziira nga bwe nali ndikozesa n'ebyagaana. N'ekirabaka nga njuliridde kunnongoosa ate ng'amajja mangi era nga bwemanyi bane amajja gaako bwa buswazi bwenfuna. Ogezaako bukuŋŋaanya tebuwera okuŋŋaanyiza obadde bwezeewate wano kadogo kalwadde ate wali bikira nga omanyi walire nti wa nnyumba. Kale bambi ne gannemerera amajja. Kimba nkubira omulamu nga bakyali bange mikwano gyange manyi gye muli bampita Forge Spencer yenze ganja simoka omubanda wa His Excellency Bobby Wine omuzibu anti oli ye mubanda wa Kabaka owa kabina ki. Ninga bakyali bange bambi saagala mu nsubwe kubanga ekirwadde kindi bubi oba nange saagala mbasubwe. Fenna bambi okuyamba mu ngeri emusobola okunyamba bambi mikwano. Seriously omusajja ono yeetaaga medical attention. Naye yafunako obujjanjabi awo okuva Mulago Hospital ke kapapula kenda bawano ebintu bya busawo nange kennyini sibitegeera bulungi. Naye ngaye mwalaba nti alina obuzibu mu lubuto ne musalawo okugamba nti mwagala okumuyamba njagala obeewere namba y'essimu ayagala okuyamba oba kusindikira ka mobile money oba obuyambi bunayinza n'okuba omusawo ng'asobola okusasulira medical bills. Okitegeera kiba kya kabi namba y'essimu kwe bayinza okusanga. Enamba yange eri 07 05 98 94 11 eri 07 05 98 94 11 ye namba yange bannange ayinayo bambi obuyambi bonna obunasobola okubeera nga bunziza mu layini n'ensobola okuba ekintu nga bwe mumanyi abammanyi mumanyi ne kati mwana ngezaako kaka omukangujja wala kitegeeza sobola kusika mukka nengu fulumya kigambo kye nnina kwatula bannange kinkalubirira ate nga mba nnumizibwa muli munda. Kyenva nsaba mikwano yonna gye muli mumbeererewo mu ngeri emu oba endala nange ndibabeererawo tomanya ng'ebintu omanyi ekintu ekimu abawagizi bo kye basinga okwagala zezi endulo z'okubezeza tabbo. Soko bakange muzi endulo bakakase ddala gwe bayamba bamuyambira ki
kuba Andrew ba yaluyimba chi obebe yaluyimba chi banange romance hey yo how old the micro tono konse amiki yesamana dudu boy twice beast fire baby how old the maka don't know the chichi man I don't know the bottle I don't know excuse me bambara bambimbi ha baongere ndala mongere ndala na ngozi ko oli munyivu anti mwana fetuli ba bad man ye tuno kuba we bisera go birango oli tough nibo birango oli is eh Sorry, what indeed is the ghetto gladiator longo sadina of you this time seen? Hey yo, producer Aaron Maycard boy them donga the records not a bad man a bad man a fool of romance. This a real bad man a sweat out a dangala kamocha. Watch this, I am this body man from a kamocha. Everything you win that way. So can kubi de vas. Wali weche no chimo chimo. Yemu tamanyi. Bad bobby wine yoli me debo. Habata manyi beba neri jako. Neve la bilanti se simbe kako. Aye songe yantwa la kusamelo. Ela chechin fola no wenja ula. Ali chumacha. Luka sanga wu. Weba toko kogenda neban. We. Mwana. Alright, it has been the final channel. Ganja Simoka msajja murade rade bambi. Echinko sezeno interview. Murade yadala. Oh, sorry. Gamba ni murade. Bangi. Munsubwe. Ate nange mbasa gala mbasubwe. Omusajja murade. Sitera kola interview. Nenjida mwa mangu ako. Na ye orobu rade. I couldn't wait. So njizemu. Mpapula muzirabye. Mwazira wako ne muka video. Akaso kosobolo kudayo. Zali mokiriara. Na ye tufure ngeriyo naje tumoyamba damwe namba ya simu tuvewa namba ya simu ni 0705 98 94 11 kamba wika vasika afande abantu abalunji bokabambi abakwa kuba musajja yeyi yabweyi ya mumoyambe awone talina simu sajja mubinze mulabi de banga Simo sajja mu byatalisti kwenda bya kutambula street nga kubo buntu obo so tumuyambe buyambi te waberawo ekichamu chonne chinzo kutusibwa ku mwami ono re songa ezitali zimu so just help him you can help him financially you can maybe pay the medical bills chonachona chosobolo mukwatirako bamuyita ganja smoker esimu eleta manyachi Senoga Moses. Yeah, man. So, buli asindika ku Senoga Moses. Enamba jide mumve wano. Enamba ili 0705, 98, 94, 11. 0705-98-94-11. Yeah, the names are Senoga Moses. We out.